Yes, hello. Yeah. Shami. Wange. Jebaliko. Kale mkwano nawe jebali. Kati mpulide nda Ashburg bamukutte. Simanyi gundi ye drone ye muyodde ekibadde kitya. By the way, the drone nenga eriko ebintu bya taxi nenga si taxi nenga drone. Bazze kuba mbadde ngenda mu town. Niba Ashburg nankonkona. Amaze ebbanga taliiwo like okuba ku Friday kati waliwo eyampeereza luli message nanga Ashburg n'olowooza tebaamukwata baleka baamukwata nemugamba awo yakulanga waleka baawo n'amala n'omwezi nga taliiwo nagamba baleka baamukutte kati leero mbadde ku makya nga saawa nga ssatu nga nfuluma nankubi nakonkona kwayo oluggi badde lukyali lugali munzigulira okugulawo ng'abasajja nga bayitirivu nga bapoliisi baba kireka ne bakubiriza ennyumba yonna yonna kati biribye yayogerako engeri gye yali abuusamu abantu engeri gye babavamu emaze nemukwata nga egamba mukyabika ye yabikola bazze kunoonya simu kaadi oba nalina bizibu kiki ebirala byonna byonna bye basangawo bakunkuzizza ennyumba yonna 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 era tebalina kibafunye just batutte ebintu bye ebidocuments ze ebyo projects ze ekitegeeza bamubuuza nti information ye bulijjo agijjaweeyo okumanya nti abantu babbibwa bati ekitegeeza nti bo beewuunya nti information agijjawo okumanya nti abantu bulijjo babbibwa bati kyebeewuunya bagamba layika yabikola nkitegeera ne bajja nga banoonya simu kaadi ezo ezibba oba ezo ayite empeewo nange musajja wattu naye nga bijja kuggwa kubanga tebalina kye basanzeewo inshaallah inshaallah inshaallah.